Nasubira nti nomole bolonchi baganda bafwe abe mikwano obulamu bweyagala. Tuli mu maziga biwobe olunaku lweggulu obwaganze okukya zabadde za kaweda sawa mukaga ez'omuntuntu. Amaziga negagwa mu lubiri lwa mwana muwala omumbeja DonAasiyah awangalira mu ggwanga lya Saudi Arabia oba muyite DonAasiyah the student 2022. Webatyo ebintu bingi nnyo byafulumye ensibi ebadde temanyi anti munange ensasagge nesiba ku TikTok. Biri mu kutrendinga nnyo bikute wansi ne wagulu. Tulina ba TikTokers abeeyongedde okubeera nga babikumamu omuliro abatamanyiwa gye byava. Fena tukimanyi bulungi nti ababiri bano babadde bafumbo era nga beeyagala era ng'omukwano gwabwe gubasaza. Naye nga omanyi bagamba nti no kibuyaga lwali tinkula ennyumba lw'olimanya ebiri munda. Wetwogerera essaawa zino mwana muwala DonAasiyah ali mu maziga meereere ali mu biwoobe akaaba. Kotadde n'emikwano gye abamwefuulidde nabo ne bamulyamu olukwe ne batandika okubeera nga basasanguza ebyama eby'omu maka ge. Bwe batyo ne babiteeka ku mutimbagano. Wetwogerera mu nkambi ya TikTok maziga meereere. Ate ku side yemu ne wabeerawo essanyu eryerere. Anti agamba mu kubagalaga nti mwana muwala DonAasiyah neera yabakubyeko. Yabakubyeko ekibaati. Okay, abaana bavudde ne bagamba nti ku mulundi guno yalese BMW. Ate abalala ne bagamba nti no nedda. Oyo gwe yalese si BMW. Wabula alese omufere n'ebirala n'ebirala. Tukimanyi bulungi nti ba TikTokers tebagala kulaba muntu abina kirungi. Oba honestly mu media industry tebagala kulaba muntu abina kirungi. Naye nga ku mulundu guno tugenda kweyongera okubategeeza nti no ababiri bano beetaaga essaala zammwe. Omukyala gwe bayita DonAasiyah kotadde n'eyali omuganzi we. Akaseera we twogerera nti bombi bali mu maziga. Watutunuulira ebiri okutrendinga mu media sawa zino oyinza okugamba nti oba oli awo ate ku saidi y'omukyala ye ali mu masanyu nti ate oba ku saidi y'oli eyali muganzi we ye ali mu maziga. Naye nga ekituufu kiri nti bino ebintu bibuzaabuza. Just tula kalira wansi watch the movie oba watching what's really trending in media then ofunemu ekyokuyiga. Bino ebintu bituuka mu bulamu bw'abantu ba public figures nebivwayo nebijja lwatu ensi yonna yonna nebimanya senti kuba nti babeera babyagala naye ate Katonda abiteekawo nga yagalana mumufunireko ekyokuyiga. Obadde okimanyi nti naawe omukwano gwo gw'oli naye goyita omwami wo oba goyita mukyala wo usobola okukeera ku makya nga akuleseewo ng'ate embeera bano ababiri gye balimu naawe ekutuseeko. Tugenda kweyongera okubasabira ngaffe mikwano gyabwe kubanga tuwangadde nabo ebbanga ddene wano mu industry ya media. Tugenda kweyongera okubasabira okulaba nga ensonga zaabwe zitambula bulungi. Naye nga tweyongera okubakubiriza nti no DonAasiyah kotadde no neyali omuganzi we ne kapyata empya gye yayingizzaawo. Tugenda kweyongera okubeera nga tubateeka mu ssaala basobole okubeera nga neera ensonga zaabwe bazijja mu media ate babeere nga bazihandlingira ku side emu oba endala. Kubanga media tesolving ensonga wabula ate media yo kyeriwo eriwo okubeera nga etambuza amawulire. Ngenda kutwala omukisa guno okwetonda on behalf of Team DonAasiyah and on behalf of Team Don Muhammad nti ebiriwo byonna byonna tubasaba n'obwewombeefu mutusonyiwe. Obusungu ebiseera ebisinga obungi bukozesa abantu ensobi ate omuntu wanyiiga wabanga tasobodde kwekontrolinga obusungu busobola okumulyako amagezi ate mwana watu n'afuuka omusiru akaseera akatono ddala. Abantu abali ku lusegere lw'abantu bano tugenda kweyongera okubasaba mubakumeekume kubanga kyemmanyi kiri nti embeera gye balimu si nnungi naye nga gagafa ku the celebrity wamwe the one and only the student 2022 and that's DonAasiyah oba muyite omumbeja owabagiso ali mu maziga ekiri ewuwe kitokota si kisaanikire basula tebeebase ku lw'embeera essaawa zino eri mu makatikati gaabwe. Naye nga Katonda nannyini byonna nze mmanyi agenda bamalira era akaseera ke balimu essaawa zino kakunyolwa tibali mu maziga kubanga ekituufu kiri nti omuntu alina akaseera kasirikirira mu butuufu ennaku nemuyitirirako n'agamba oh my god kino kiyitamu biidhini tabaraka wa ta'ala. Tusigadde tubaagala nnyo tubadde ku Donikati kalakata. Thank you.